بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. سورة الأعلى. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. Allah yalagira Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'amugamba nti tendereza erinnya lya Katonda w'oyo asinga okubeera owa waggulu, waggulu we teriiyo kya waggulu. Era Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam baamala okumulagira okutendereza mu ngeri eno mu aya eno esooka, naffe n'atulagira n'agamba nga bwe bandagidde nammwe mbalagidde aba umma yange, ij'aluha fi sujudikum. Etteeka lino ba aya eno mugiteekere ddala mu nkola nga muli wansi ng'ebyenyi byammwe mubitadde ku ttaka. Kyetuva tugamba nti subhana rabbiya al a'la. So nga ate bwe bamugamba nga bwe kiri mu surati lwaqi'a, fasabbih bismi rabbika al azim, nabbi n'agamba nga bwe bandagidde nange aba umma yange mbalagidde aya eyo nammwe mugisse mu nkola, ij'aluha fi ruku'ikum, aya eyo nammwe mugiteeke mu nkola mugisomenga nga muli ku maviivi. Kyetuva tugamba nti subhana rabbiya al azim. Alladhi khalaqa fasawwa. Allah subhanahu wa ta'ala alagidde okumutendereza yo ye yatonda buli kintu kyonna kye yatonda, naddala okutondebwa kw'omuntu yamukola fasawwa, n'abeera ng'ali saawa saawa. Ebiyungo bye Allah n'abiteeka mu kifo ky'olaba nti we bisaanidde, embeera ze n'olaba nga zeezo omuntu Allah subhanahu wa ta'ala ekifaananyi kyemuwa kyekyo kyennyini, talina waajulira nti singa eriiso erimu lyali mu maaso ng'eririmu liri mu mabega, oba okutu okumu nga kuli awali eriiso okulala nga kuli enkoto. Khalaqa fasawwa, yatonda omuntu mu mbeera eri saawa saawa nga talina kujulira nti singa kino baakiteeka wano. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti oyo akulagidde okubeera nti omutendereza erinnya lye okubeera nti lyogerwako, yoyo wa waggulu yatonda omuntu n'amwenkanyankanya bulungi. Walladhi, yoyo Allah qaddara eyagera, fahada n'aluŋŋamya. Buli kintu kyonna yakigera mu ngeri yakyo nga bwe yayagala, ate era n'akiruŋŋamya ng'okusalawo kwe bwe kwali. Walladhi akhraja almar'a, yoyo Allah subhanahu wa ta'ala akulagidde okumutendereza ng'oyogera ku linnya lye, oyo asinga okuba owa waggulu, yoyo afulumya emiddo okulundirwa ensolo. Allah subhanahu wa ta'ala buyinza bwe okubeera nti ameza emiddo egyo kwe tulundira ensolo zaffe. Faja'alahu, ate oluvannyuma omuddo ogwo atuuka ekiseera n'agufuula ghusaa'an ahwa, essubi ekkalu erikyusizza n'ekkala ne libeera nga lifunye ekkala enzirugavu oluvannyuma lw'okkala kwalyo. Sanukuri'uka, tujja kukusomesa ggwe Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fala tansa, tojja kwerabira. Buli kye tukusomesa ojja kubeera ng'okikwatirawo. Illa okuggyako mpozzi ma shaa Allah, Allah ky'anaaba ayagadde ku lulwe, obeere ng'okyerabira. Ekyo ajja kukikola ng'abadde yayagadde. Innahu ya'lamu ljahra wama yakhfa, mazima Allah subhanahu wa ta'ala amanyi ebyolwatu, amanyi ebyenkukutu n'ebyo ebyekwese ebyo tutasobola kubeera nga tumanya. Wanuyassiruka lilyusra, tujja kwanguyiriza buli wonna awali obwangu, obeere ng'eddiini yaffe togisangamu buzibu, obeere ng'eddiini yo Allah gy'akusiimidde okubeera nga ky'omusinzirizaamu, tojja kugisanga mu buzibu bwonna, wabula buli kimu ojja kukisanga nga tukikwanguyiriza. Tadhakkir, genda mu maaso ng'ojjukiza, innafa'ati dhikra, bw'olaba nga ddala mu butuufu okujjukiza kujja ggasa, genda mu maaso ng'ojjukiza, tokoowa kujjukiza bantu ddiini ya Allah kubanga abantu beerabize. Sayadhakkaru man yakhsha, ajja kwebuulirira n'ebyo by'obadde oyogera mu kumujjukiza, Oyo yenna ayinamu akatya Allah subhanahu wa ta'ala ajja kwekuba mu mutima yejjukize n'ebyo byawulidde ng'omujjukiza, abeere nga yeddako, abeere ng'akyusa. Oyo yenna alimu akatya Allah. Wayatajannabuha al ashqa, ajja kwewalira ddala ebyo by'ojjukiza nabyo abakkiriza, abeere nga tasobola kwebuulirira nabyo, era talina kyajja kubeera ng'aganyulwamu n'akamu n'akeddagala, kubanga ajja kuba yeesambye okujjukiza kwo. Al ashqa, oyo alabika nti mwonoonefu nnyo, ye tajja kubeera ng'aganyulwa, kubanga ajja kubeera nga yeewalira ddala okuwulira ebyo ebigambo by'eddiini by'osomesa by'ojjukiza abakkiriza. Omwonoonefu tajja kubeera nga yeebuulirira nabyo, era ajja kubyesamba. Alladhi yasla annaara al-kubra, oyo yenna ajja okuyingira omuliro omunene. Oyo yenna aneesamba okujjukiza kwo olw'obwonoonefu bw'anaabeera alina, yeerinde okubeera nti ajja kuyingizibwa eddiro eddene ku lunaku lw'enkomerero nga lubadde lutuuse. Thumma la yamuutu fiiha wala yahya, oluvannyuma lw'okuyingira omuliro ogwo tajja kubeera mu muliro ogwo abeere nti afa awummule ng'afudde. Wala yahya, ate tajja kubeera na bulamu bweyagaza nti ali mu bulamu, ajja kubeera awo nga tafa ate tali mu bulamu, wabula nga ali ku bubonerezo bya Allah subhanahu wa ta'ala bimusenkenya. Qad aflaha, mazima yeesiimye omwana Adamu yenna ali mu kwesiima okwannamaddala. Man tazakka, oyo alwana n'omwoyo gwe okutukuza. Wa dhakara sma rabbihi, n'abeera ng'ayogera ne ku linnya lya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasalla, ate bw'amala n'asaala. Aye abamu bagivvuunula nga bagamba akwatagana ne zakaati lfitiri, nga bagamba nti kad aflaha man tazakka, mazima ddala yeesiimye omuntu atoola zakaatu lfitiri. Wadhakara sma rabbihi, bw'amala okutoola zakaatu lfitiri n'ayogera ku lunaku lwa Idi ng'ayogera ku linnya lya Allah subhanahu wa ta'ala ng'aleeta takbiira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu. Dhakara sma rabbihi fasalla, ayogera ku lunaku lwa Idi erinnya lya Katonda we ng'aleeta takbiira nga bw'ogiwulidde. Fasalla, ate era n'okusaala Idi n'agisaala. Oyo omuntu yeesiimye enneesiima ey'ekika ekya waggulu. Bal, wabula kyetulabye abantu abasinga obungi mu bulamu bw'ensi muno, tu'thiruuna alhayata dduniya, musukkulumya nnyo obulamu bw'ensi ne bubamalira ebiseera nga bwe mukolerera, ne mubeera nga temufissizaawo kaseera kadde eri Allah subhanahu wa ta'ala, ne mutafaayo kubeera ng'ebiseera mubigabanya wakati w'obulamu bw'ensi ne wakati w'okukolerera akhira, ne mubeera nga musukkulumizza nnyo obulamu bw'ensi eno okubeera nga bubaliiridde ebiseera ebisinga obungi. Wal akhiratu khayrun wa abqa, so ng'ate olunaku lw'enkomerero lwe lusinga obulungi, era wa abqa lwe lw'okusigalawo ebbanga eddene. Omuntu agenda kusigala, agenda kulimala eri Allah subhanahu wa ta'ala okusinga ebbanga ly'amala wano ku bulamu bw'ensi. Akhira ye yalisinze obulungi omuntu okugirowoozaako n'okugimalirako ennyo ebiseera, kubanga gye tugenda okubeera ebbanga ddene okusinga bwe tuwangaalira wano. Wano myaka 60, 70, 80, naye eri myaka egitamanyiddwa muwendo. Kale omuntu omugezi yalibadde ng'akolerera nnyo eri gy'agenda okubeera ng'awangaalira ebbanga eddene okusinga okumala ebiseera bye byonna ng'akolerera wano mu dduniya w'agenda okumala akaseera akatono, so ng'ate alituuka eri Allah subhanahu wa ta'ala nga bamubanja birwa bye yakola ku dduniya, asobole okubeera nga yeesiima ku lunaku lw'enkomerero ng'ate talabako yadde kiyinza kumuyisaawo eri Allah subhanahu wa ta'ala. Inna haadha lafi suhufi l-ula, mazima kino kye twogedde wano okutandika ne aya eri egamba nti kad aflaha Man tazakka, Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti okutandika ne aya ey'ekkumi n'ennya okutuuka ku aya eno ey'ekkumi n'omusanvu, Allah abiggumiza ng'amaliriza essuula nti inna haatha, mazima ekyo kyetwogedde kino, kino kyetwogera wano, kyetwogeddeko ekyo nti kad aflaha man tazakka la fi suhufi l ula, kyawandiikibwa mu bitabo ebyasooka. إبراهيم وموسى. Suhufi Ibrahima wa Musa, ng'ekityo ddala bwino bwali mu kitabo kya Musa ne mu kitabo kya Ibrahim alaihi ssalam, ebitabo ebyaweebwa Ibrahimu ne Musa, ebiwandiiko ebyabaweebwa. Allah subhanahu wa ta'ala akakasa nti aya eyo yalimu nga bweri wano egamba nti kad aflaha man tazakka wa dhakara sma rabbihi fasalla bal tu'thiruna alhayata addunya walakhiratu khairu wa abqa.